GM House of Fragrance. We deal in all types of fragrance, mists, lotions, creams, shower gels, face and body oil perfumes. Contact us on 07043 00645 or 078 599 1435. We deliver to your place of convenience. Olina mukwano gwe nnyo presidential advisor amanyikiddwa nga fulfil ebintu byabwe sibitegeera oyinza okuba tojja bitegeera tojja bitegeera anti waki tojja bitegeera anti kati ekyo kyenkugamba nti tojja bitegeera omanyi lwaki kuba tetumanyi oba bituufu oba si bituufu ate ekirala omuntu omu agamba namukola omulala agamba tebankolangako okitegedde kyekugamba. Yes, so we don't have consensus that one is saying namukola n'olina akkiriza nti yankola. So bwetubanga tugaa nti ono agamba nti yankola n'olina akkiriza nti namukola naye olina agamba nti omwana si wuwo, that is different. Here one is saying I did you, the other I didn't do you. So ekibuzo kyange kati fe abataliyo okukwatirako gwe eyali akola oba kukunyweza gwe baali bakola kati fe tetusobola kuteesa. Awo embuulize omukulu waki Balamu ali concerned about that, because Balamu aba yagamba nti ono omwami alumiriza nga bwe yakolera omwana bwali owuwe naye bw'ataba wuwe njagala mbatwale kugenda bw'ataba wuwe njagala bamusibe n'ebisumuzi babisuule mu nnyanja. Waliwo engamba ezayitako amabegaawo nti Balamu ne presidential advisor biki ebyo, and why is Balamu alemeddeko ennyo? Simanyi, I don't know what his interest in the matter is, but me I would advise him. Omanyiza ekinnuma ku Balamu kiri kimu. Balamu yalinga musajja nga yeebeerereyo mu bibye n'akola ssente ze n'azirya nga teryamusumbuwa. Kituufu. Okitegedde? Kituufu. Balamu n'ajja mu bino ebintu byaffe eby'ekisiru. We lowered him to our level. Okitegeera? Bulungi nnyo. So he became a part of us. Kati naye musirusiru. Kati osanga n'abantu abaliyo nga bateesa ku Balamu nga bamulengeza. Kituufu. Ne bamufuula ekiyingi. Kituufu. Oba okitegeera kyeggamba. Ninga Balamu musajja, Balamu is a graduate. He has a master's degree. That is one. Balamu has a lot of money. Mugagga ye. Yes, a very rich man. Amahoteli agalina. Nti Balamu ne yalisazeyo nti agende mu byobufuzi nga tatuliiko eno. Naye kati nze ekinnuma kale kwe kulaba Balamu abantu bamulengeza bamufudde ow'ebigere. A very serious man like Balamu. So for me I think Balamu, may I tell you, yefula dikuula Balamu ebintu bino ebya art biveemu. asigale mu business side. Omanyi no munnagambako nayogera awo ne ngamba message nti omanyi message ebintu by'okwagala oyamba abayimbi biveeko kuba abayimbi tebategeera ku lwawo bali ku kutyutikaye ku lwawo bamukutteko oli shuwadirwa amututte twagenda okuddamu nti yadduse mu nnyumba buli kimu n'agenda nakyo nga tewayiseewo na myezi egi ebiri. So kati kwegamba otuuka nola ekitiibwa kyo nga kiyiika ekintu okikoze out of goodwill okitegeera. Kati ne Balamu bino ebintu abireke. Abantu batandise okwogera ebigambo. And when those words begin coming out, tekiba kituufu. oyinza okuba nga olina ssente nga nnyingi naye waliwo embeera etuuka. So Balamu bino biveemu birekere fulufiga kuba ye fulufiga ye muyimbi. Fulufiga yagambye yakkiriza DNA. Now when I come and say nti Jameso
wanfunisa olubuto yemuso neyeegaana olubuto okitegeera solution yeeyo yonna eri ki if full figure had refused the DNA aboogera twandibategedde but full figure accepted to do the what? The DNA. Now buli muntu alina kyayagala okuteesa around there kiteese nga DNA ewedde. Okay. Kyavula ombuuziza bye baliko nenkugamba tewali kye baliko because full figure accepted to do the DNA. Naye omuntu otegatta naye gogamba tewegatta naye ate DNA oba okkiriza yaki. Anti kati mu life kyobuuziza kituufu nze nalayira omuwala wooviirayo nga tetwegattangako n'oga nti omwana wange mubbira because you see process yogamba nti twegatta unless it was a one night stand nti era wansanga ntamidde I cannot forget who I slept with oba okitegeera kyeŋŋamba era ne bojja nga tonabagenda mu byamateeka wa bonyinyonnyolamu I can rewind back kituufu. Then I can either ask for a private DNA or what. Ebintu wabituukira mu mawulire kiba kitegeeza nti omuntu boogedde naye n'agaana otegeera oba okitegeera ng'era mu situation eno bwe tuli full figure yabigaanirawo nga lumu. Now there is a point you reach n'oga nti I want to put this behind me. Okay. Ye point full figure gyaliko nti abantu bandibadde beekwasa nti full figure kale mukole DNA so kati emboozi eriwo eriemu DNA yabagambye tugenda kukola DNA keekolebwe ekinaavaayo tujja otandikira nga tumaliriza mpola mpola. Twalinaawe omuyimbi omu nakugamba nti yasenyize muganda Palaso yasenyize Wizomanizo era ye manager Palaso olowooza ye time entuufu okutandika okusenyinga abantu bwe batyo kikola sensi okola ne mukulu we kikola kubanga Palaso alina ssente kati asobola oliisa nonywesa muganda we nga teeraliikiridde mu ssente zange nziteeka mu gwe sitamanyi. Yes. Kituufu naye kalya yeyo omuganda okomawo bombinga back tulina chance yokulaba wizo ng'akomyewo. Yes. Alina wizo kyatera okwogera nti bannaye temulina kye mu mmanja twakuba music ne mwekwanirako ne mwewasizaako ne muzaalirako abaana ne mugraduatingirako byonna. Nze ekituufu kiri nti wizo sirina kye mubanja era kyavola simwogerako mu bayimbi nti yagwa because for me wizo defined my 20s. He defined 10 years of my life. Yes. Nali nzija mu mawulire nga bakatandika oyimba. Okay. Najja 2011 okay. nga bakatandika bakayimba awo kujja ku bino ebya radio ne nalimba manyi nga nkyali ku red pepper ne bakuba good music ne basambira abantu obujji bungi so for him it is understandable nti gwe yali ayimba naye yagwa embeera neetabuka so the truth is sinanye kye mubanja era Palaso musayininga Palaso alina ssente baba asobola okuba muganda bakakadde buli wiiki kiwera and good oba kitegeera let them just continue doing music gwe basobola otunda ku iTunes ezo social media platforms. Yes. About him coming back will be very hard. He needs to do so much, but when you see what he's doing, he's still stuck somewhere. Achakola ye kyayagala. Yagamba nti yali depressed. Definitely tosobola butabera depressed mulwakuba temwamanya ebintu ebyo byasinga obbojabonya wizo mu kulowooza okwange what is the rest of my life going to look like? Okitegedde nti
singa radio yafanga bola Mr X be yafan nga bali ne gift of Kado. Yes, bali balina yebakozeewo naye nga si byamaanyi nnyo okitegeera. But here is Wizo ne radio who sang together for 10 solid years. Okitegeera. In 10 solid years nga bakubye hit. Baali bonna nga baavu ne bafuna ssente ne bagaggawala ne batuukayo. Kati ekintu ekisinga oluma mu bulamu kwe kufuna ku ssente ne ziggwawo. Kuba obeera walyako ku bbaga oba walinnyako ku nnyonyi. Kati bamuseni byatukaa nti tulye muwogo. Waliwo batalyanga ku muwogo. Omugambo otya okulya muwogo? Okitegeera bye biruma abantu. Tusaba nkyayogerako ekyamuwogo akimanyi ng'oli kyakunnyonnyola. Kati Wizo yembeera gy'ali. So Wizo abantu bamuleke. Abantu bakikole bukozi out of common courtesy bawagire Wizo mu mbeera yonna. Buli mwaka lwakuba nti problemu yabeerawo. Nze kyannuma radio bwe yafa lwakuba nti abantu baatulwanisa nnyo. Ffe abamu abaali baagala okubaako kye tuteesa kugambya abantu awo. Naye kati olaba Wizo radio mu kufa baali balina okusooka ne batuula nga bonna bakakka ne beebuuza music ani amuyina, ani alina rights za music, tumuleese tutya wamu. Kati saawa eno abafuna mu music ku internet balala, waliwo abafunako Wizo n'afunako, waliwo n'abalala abalyako. Ennyimba ze yaleka tetumanya ani azigaba ne guno gwaka oba okitegeera kyeggamba. Kati then twali tulina okukolayo Radio and Wizo Festival nga Abajamaica bwe bazikola nga bajjukira abantu baabwe ba Bob Marley baani ne tukolayo Radio and Wizo Festival Kololo Airstrip. Abayimbi ne bajja nga bazze kuyimba kuwagira muyimbi munnaabwe ne bakola ba Radio and Wizo Foundation. Nti kati Radio and Wizo Foundation buli mwaka erina kyeyamba oba eyamba baana oba baana ba radio abaana baani buli mwaka mu Febu mwe yafiira. Kati ezo ssente be bazikwata share ya radio ne bagiwa maama we egenda erabirira abaana be, egenda emale projects ze yali alina ezitaggwa abantu be basobole okubeera obulungi. Ekyo kintu senga baali bakikola emyaka 10 the last 5 years or 4 years nga afudde gyabaddeyo senga bali wala kituufu oba okitegeera. Naye bwe yafa bataleka kwesongamu nnwe abayimbi ne babakozesa ona nemitutama awo wetukoma sherina kukugwanga ekyamwale kuba nti mutulaba mbadde ne mukulu amanyikiddwa nga Kasuku Asabukuludde ne musanyufu okuba nti buli we muyita bambi abeerawo. Thank you so much bro. Webale nnyo, webale ddala. Until next time, bye.